Ndi musanyufu tukena kwogera ku bika bya nviiri. Ngenda kufuba nnyo. Ngezeeko okuggusa ensonga y'ebika by'enviiri. Katusuubire tujja kukwatagana. Manyi nti mu lulimi Oluganda eri ebigambo ebimu ebitaliiyo. Naye nja kufuba nga bwe nsobola okubannyonnyola. Mu kunnyonnyola omwo mujja okutegeerera ki kye ŋŋamba oba kye ngezaako okutangaaza. Okay. Kati nga tugenze mu maaso. Ebika by'enviiri mu Luganda tumanyi tukozesa bisatu. Tulina munyerere, tulina enviiri ez'amasadde ne tubeera n'enviiri ezakaweke. Omunyerere gwe gusooka wano gulina kwegamba nga gwezinga nnyo. Naye mu kwezinga omwo kawuzi za munyerere ziba nnene nga zirebera. Amasadde ntonotonoko ate kaweke buba butini bukawuzi buba butini era nga bw'olaba obwange buno naye ate ne mu bika ebyo bye mbagambye mulimu kwegamba ojja kusanga nga kaweke alimu ebika naye kaweke yenna si y'omu nga kaweke alimu ebika bibiri oba bisatu ate nga n'amasadde galimu ebika bibiri oba bisatu awamu naziri ezamunyerere nga nazo zirimu ebika bibiri oba bisatu naye tujja kgendera ku bintu emikulu tetujja kgenda kweyongera munda nti ekika nga bonoga nti ekika kyakaweke kirimu ebika bisatu buli kimu nedda zonna zitera okuba nga zeeyisa kyekimu okusinziira tugenda kugezaako okutegeera enviiri zaffe tusobole okumanya engeri gye tuzirabiriramu kwegaa bwe tuba tugula zi shampu oyo esabuuni anaaba enviiri olondootya n'ogamba nti ono yakola oba ono yatakola manya abakyala tulina nnyo ekintu kino bannange Jessica gukozesa ka shampu kimbuuliraako nange nenkubuulira ate notuko eka ne katakukolera kati embeera ebeerawo nti lwakubanga ebiseera ebisinga enviiri zaffe za njawulo naye ate tekikoma ku kutunuulira nviiri zokka nti gwe olina munyerere nze nnina masadde onaalina kaweke waliwo ensonga ssatu endala ze tulina okutunuulira nazo ezituyamba okusobola okukyuzinga ebintu bituufu ensonga ezo essatu nja kusooka nzoogere mu luzungu then ngezeeko zivuunula oba okuzinnyonnyola kubanga ebigambo ebyo ebimu tebiriyo mu luganda ensonga esooka yeya perosity kwegamba bwe ŋŋamba perosity kyekipimo enviirizo zekinywerako ekizigo obanga amazzi oba n'okusobola okukuuma amazzi oba ebizigo nja kubawo ekyokulabirako bwe twesiiga ebizigo mu nviiri abamu okiraba oba kale ne bwe luba lususu obiraba nga bisigadde kungulu nga tebinyikidde kati nze perosity kyenja okuyita obunyikivu enviiri zo zitwala bbanga ki okunyikira ezimu zirwawo ezimu zinyikirawo endala ziri wakati kati awo kaakati ensonga ey'okubiri gye bayita density obungi bw'enviiri ku mutwe abamu ffenna kale ojja kusanga tulina enviiri eziwera ku mutwe naye ngaabamu tezinyikidde rather si nyingi nga butono ate n'osanga abamu nga nyingi nnyonyo ng'omuntu alina omutwe gujjudde enviiri nyingi nnyo kyekyo kye bayita density ekyo nakyo kituyamba okutegeera gw'ogwa mu kiti ki okusobola okulabirira enviiri z'obulungi then omutendera ogusembayo gwe bayita texture kigwa mu kika kya enviiri empeweevu oba enviiri nkiyite ntya sijja kiyita kuggumira kyetuyita oba okukaluba mu luzungu bakiyita coarse mu luganda ndoza tukiyita kaluba enviiri ezikaluba abamu tumanyi n'okugamba ngu ziringa stirwool mukitegeera kale gyegyo emitendera esatu perosity level at which enviiri zo ebizigo bye ziggumiramu density obungi bw'enviiri ku mutwe gwo texture either obuviiri buweweevu oba zezino ezikaluba ennyonnyonnyo ntegedde ndowooza kaakati lwaki tugezaako okutegeera ebika by'enviiri byaffe kituyamba okusobola okugula oba okulabirira enviiri zaffe
Bwe mangula sabuni ayoze enviri gwe kiyita shampoo oba conditioner ngoyo gwe nyinza okuyita ng'ekirisa ky'enviri ngula kikaaki ennaku zino babatunda sabuni zino bateekako nti enezaamu moisture ejja kukuuma enviri zo nga tezikaze nnyo mu bumpimpi nti eno ejja kukuwa volume ojja kuba n'enviiri nga zirinako ku mubiri ejja kukwongera omubiri ku nviiri kati gwe bw'oba ogula era ojja kgendera ku ebyo kubanga bwe mmanya nti enviiri ezange tezirina nnyo mubiri ndowooza nja kugula kasabbuuni kano akananyamba okuleeta omubiri mu kiviiri kyange oba bwe mmanya nti enviiri zange nkalu nnyo era nja kugula sabbuuni oyo atazimalaamu nnyo kwegamba tazikaza nnyo azireetera okusigala nga zikola ki nga zinyirira nga tazimazeemu moisture kale reason lwaki twetaaga okumanya ebika by'enviiri zaffe kikulu nnyo mukyo kitegeeza nti tomala gagula buli kimu tomala ojja kwekanga nga sinakwekanga ojja kweyigiriza okutandika okusoma labels ezibeera ku sabbuuni ono oba ne bw'oba ogenze nga kale katugaye mu saluuni ojja kutandika okwewala ebiviiri ebimu katugaye bw'oba olina enviiri nga zikaluba nnyo nga zikutuka mangu ojja kwekanga nga toyagala nnyo okusiba biviiri bya kinki kuba nabyo oledde ebiba bikalu nga bikaluba sitayiri yonna gye baba bakusibisizza ojja kwekanga ng'ekutulamu enviiri zo kuba kiri kikalu ate n'enviiri zo zikaluba kwegamba kiba tekikuyambye omuntu alina enviiri ezikaluba ennyo ojja kwetaaga ng'okusiba ng'ebiviiri oba nga biseereramuko katono kwegamba bw'oba kale katugambe nga style gy'oyagala yeye ya kinki ate ng'olwedde enviiri zo zikutuka ojja kuba ng'olina okuba ng'oli munyiikivu nnyo okukozesa obukodyo obukomyawo moisture mu mubiri zo obumu ku bwo ng'okusiiga ebizigo mu layini ng'okukwata akacupa k'amazzi n'okateekamuko ka oil n'ofuuyira nga mu kiviiri ky'oba osibye okwewala ebitambaala ebyo ebimalamu moisture kwegamba obutambaala buno ng'obwa silk oba polyester obwo bulina engeri gye buyamba ne butakaza nnyo hairline zaffe zino n'ebirala bye tujja okujja nga tulaba kakati ogezesa otya enviiri zo okumanya nti zinyiikira mangu ebizigo oba tezinyiikira mangu bizigo kwegamba zikuuma moisture oyo oba tezimukuuma waabo kye nandiyise okugezesebwa okwategirasi y'amazzi nteekamu amazzi nga ga kitundu n'ojjako ku nviiri zo zino ntonotono n'ozisuula mu gilaasi y'amazzi bw'ozisuulamu oluviiri olwo lw'osuddemu oba enviiri ezo entono z'osuddemu bwe zikkirira mangu wansi mu gilaasi y'amazzi kiba kitegeeza enviiri zo zinyiikira mangu ebizigo ekyo kirungi teweetaaga nnyo kukozesa bizigo bingi oba kubeera ng'oteekamu ebizigo buli kaseera oba okwewala sabbuuni ayoza enviiri oba ntegeeza shampoo obeera osobola okugula shampoo atali moisturizing kubanga enviiri zo olwedde ziba nnungi mu ngeri y'okuggumira mangu ebizigo kakati ate bw'oteekamu enviiri ezo katugeze ne zikoma wakati kati kitegeeza toli bubi nnyo oli wakati tezirwawo naye ate tezanguwa ekyo nakyo si kibi nja kuba akafaananyi akajja okubalaga okubajjukiza then bw'oteekamu enviiri ezo katugeze ne zisigala ku ngulu kw'amazzi ebbanga eriwerako manya nti ekika ky'enviiri zo nkalu nnyo zezeetaagira ddala okuba nga ozifaako nga buli kaseera weewalire ddala ebintu ebikaza enviiri zo kwezo ziba zitegeeza nti zeetaagira ddala okuziyamba mu ngeri y'okuzzaamu moisture era kati gwe w'enviiri ezo tokwatira ddala ku heat ebyo byewale nga wenna bagambye palming biki ebyo byonna oba obyewala ku nsonga y'okunyikiza ebizigo mu nviiri tusobola okukyusa enviiri zaffe zisobola okukyuka oli ayinza okugamba nti era nange nze enviiri zange nzifuna ntya enviiri zo ziva ku nsibuko yokangambe okutegeeza bwe ngamba ensibuko ntegeeza
buzaaliranwa bazadde bo be baani awo gye of course enviiri zo gye zikwegamba we ziva okubeera ki kye ziri naye ate kisoboka okukyusibwa ng'oyagala okubeera n'enviiri zo zikuume bulungi ngenda ku advising okwewala ebintu bino weewale nnyo okuteekamu ebizigo bino bye tukozesaamu titukola enviiri ebyo ebizigo bikyusa enviiri zaffe sinakindi mu lulimi olwangu bitta enviiri zaffe ffenna twali tukoze ku nviiri naye ekiseera kituuka n'olaba nga obikoledde emyaka n'emyaka ne zitandika okufa ekintu ekirala ekitta enviiri zaffe kati kino njogera ekika kyonna eky'enviiri oba olina munyerere masadde kaweke bino bitta enviiri zonna with time okuteeka mu kala waliwo omulembe gw'okuteeka mu kala n'oteekamu kano kakala n'okyusaako okuteeka mu kala tekusa enviiri woowe kiyinza obutalabika kati but with time ojja kukiraba empozi ekisembayo okuteeka kyenandiise heat ku nviiri abasinga tukozesa nnyo blow dryers abamu n'okwokya twokya mujjukira okwokya enviiri okwo kakati no kankwekya okulabirako ogenda n'oteekako ebizigo ku nviiri nga ka oiro n'oyokya njagala nkubuulira oba nga asiika enviiri ebyo bitta enviiri okwokya enviiri okukozesa colors mwenna mumanyi colors ezo zetukozesa ofune ejjengo lyoyagala si birungi kuteeka ku nviiri zezaddala era ebiseera ebisinga ojja kwekanga nti okujjako ng'osazeeko enviiri zo zifiira ddala ng'ate olina zisalako obusazi otandike bupya kale ebintu ebyo mulina obyegendereza abasinga kati tubiyize tetugendayo okukozesanga dryers endowooza kyekyandibadde kati kyanku ate nayo si ya buli kaseera kubanga emalamu moisture mu nviiri ebiseera ebisinga nayo yadde omuliro teguli so direct naye n'engeri gyemalamu moisture eyo enviiri ne zikalira ddala kati nze mu ngeri y'okubazzaamu amaanyi olina okufuna engeri gy'okazaamu enviiri zo ebiseera ebisinga kati bwe tunaaba enviiri kale nga nze ngaekyokulabirako bwe naaba enviiri ne zisibamu obututtwa nteekamu ebizigo byange ne nsiba obututtwa nengena ne neebaka enkeera bwe nzuukuka n'obujjayo ziba zikaze oba osobola ozisanirira bulungi n'okola ky'oyagala okiraba so kale byebyo n'ebirala ebisingawo bye tujja okugenda nga tugabanako kale kansuubire nti kino kijja bayamba oba kijja tuyamba bino bye ngabanako nammwe bye bimu ku bintu bye ngezezzaako oba nange byempiseemu ne binnyamba